Na okuva ku St Mary's College Kisubi. Wenjogera ku St Mary's College Kisubi ewasomera mutabani wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu amaje gasazeko. Era brother Dodati ekira kikesezo olunaku olwaleero abasirikale ab'SFC abali muleya kusawa zaabadde musanvu ez'ekiro n'olabibwako ng'otambula ku compound n'abasirikale okugenda kudirisa Solomon Kampala waasula. Era kamera zange ne bakigatto bange be nateeka mu ssomero bantegeezezza nti bulaza ono nga yakamala okusikana mu Oscar ine Rukaba ye mwennyini ne bamuwa SFC yabategeezezza ebigambo bino wammanga. Njagala Dodati oveeyo, njagala oveeyo wulire mboozi, kubanga okuluma essowaani kutuse kikye mu pulaninga. Wetwogerera Solomon Kampala bamukyusisa woodi ne bamuteeka mu woodi eye n'abalenzi abatonotono bayita ababanaku balo anas mu abaasula. Ne bajjamu abaana baba prominent leaders mu ggwanga mwabadde asula ne bamuteeka mu woodi nga Solomon Dormitory gy'asulamu erimu abaana ababana abantu abalala. Mission gye baba wadukola Brother Dodati aliganyira n'akakundiko ekiro ssaawa musanvu ab'SFC bwabadde otambula nabo abali muleeya ng'obalaga Solomon kiro yeebase ssaawa musanvu za kiro oli mu kutambula n'abasajja n'obalaga akasenge omwana waasula eddirisa n'obagamba yooyo era ne bakofaaminga ne mwogera ebigambo eby'enjawulo bulaza ne bakuwa miliyoni 300 yuno ng'okofaaminga bakuwadde miliyoni 300. Njagala Dodati oveeyo wewakane lino si ddoboozi lyo. Dodati njagala oveeyo wuliriza bulungi. Miliyoni 300 era musanyufu okumaliriza Kampala era bagenda kikola batya. Dodati aliganyira lino si ddoboozi lyo ng'okofaaminga bakuwadde miliyoni 300. I'm lucky now. I started a banana plantation of about 5 acres. I also established coffee, about 2 acres. We planted 30 acres of pine trees and 10 acres of cactus trees. So we also... Ntani is a video proof. Brother Dodati aliganyira. Ekisooka wadde ni wamugobye abaddewo era yafulumye emboozi eyali eraga how kamera bwe zaggibwako n'ebintu byonna ebyakolebwa mu lukwe lw'okuwaayiriza mutabani wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasomesa abaateekawo embeera nga President Kyagulanyi azze ku ssomero abasinga babasaspendinze era wenjogera Brother Dodati aliganyira. Amawulire genfuna mu sources entuufu. Mubakigatto bange wulire mboozi ogenda kutya. Brother ono yategeezezza mukama we mu Oscar ine Rukaba nti munyiivu olw'ebintu ebibaddewo abantu bagenda ku kyalo kye gye yasimba ebitooke ne babitema. Obusolo bwe bumutambusa ddembe ne babuwa obutwa era n'amugamba ne ku ssomero ntandise okufuna obuzibu. N'ategeeza mu Oscar ine Rukaba nti mu kaseera kano mpulira bagenda kunkyusa. Mwosi n'amugamba guma tewali agenda kukyusa kuva mu ssomero eryo. Ekisooka mupulaninga okutuusa obulabe ku mwana wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu
akasula dormitory mwasula akasenga besefu siba akabalanse mwagala mukasera kano okuleta we chintu che mwagala ekinalumya kyagulanye mwasi yakwata milioni 3 brother deodati brother deodati aliganyira empulungu seyeri mwekeresia eyeri biso musota okweri mbise mwekeresia bino biso sokwa mulamus deodati aganyira musajja gwe milioni 3 seba kuwate SFC amajega ali kusomero wadeni wa mukobye abasomesa oba suspendinze abafumbi oba goyo mulesaba abavandimwe abanyamulenge bali muli batayaya era njagala okutegeesa abazadde mwenna gye muli buli musadde alina omwana ku St. Mary's College Kisubi omwana waali mukati abaga abasirikale abatambula n'emmundu amajja agatambula n'emmundu gakola ki mu ssomero gakola ki abaana basomera mu kutya abasirikale baali ya pistols bali wano abaana abamu bali mu kirasi balaba abantu be batategeera why lwaki kino kituuka njagala okutegeeza brother deodati sente wasirite Catholic Church ono omusajja gwe mulina musajja musibu omusajja si omusajja ono yagenda n'asomesebwa era egesawa zino y'omu ku abo bambega ba Museveni aba era ntegeezeddwako deodati okufa kwa Ssaabasumba Lwanga okuyinamu omukono deodati okufa kwa Ssaabasumba okuyinamu omukono watudde ne muhoosi n'omugamba taata bagenda kunkyusa bakama bange bankubira amasimu bangamba kiki kya nakola omwana Bobi Wine muhoosi nagamba tekigenda soboka era muhoosi esimu kye wakubidde superior general akulya ba brother bano mu Uganda n'omugamba that is our money era brother superior general nawe n'ogamba sebo n'osekerere bya kisimu nodda mukwesesa nodda mukwemwenyesa kumwemwentula ngo ono brother ali mukola bikola bya sitani.